Kitalo nnyo ddala. Tunza chikirizo kitakonga bakulikulide ku bode ya zebula nga bagitubitulide okukiriza nti yafudde wanju yadde mulamu ekati mufu olwekyo kitalo nnyo ekya zebula awempe ate ffe tufuna okusomozebwa kw'amaanyi nnyo mu wiiki emu yokka n'ennaku nga tezinnawera ssatu akafiirwa olugana ffe Frank katufiiriddwa zebula kitalo nnyo tudda bwayise menya bakutwege kitalo nnyo kya muganda waffe zebula kitalo nnyo bwayise afuddeko ekitundu amangu ddala nga Franka yakafa ate ne muganda waffe naye afudde. Ekintu kyentera okugamba nti Kawempe yasalawo ebeere Republic yamala okutunula ebizibu ng'ebyo byerimu teri muntu asobola kuuma abantu b'e Kawempe n'ebintu byabwe okuggyako bwe basobola okwekuuma era nga bayita mu nkola yaabwe eya Republic. Kitalo nnyo Kawempe mulekwa bwayise mulekwa tewali amulabirira tewali amukuuma okuggyako abantu okwekuuma muganda waffe mukama mumuze mirembe zebula. Okay. So embeera bwetyo bweri abatugoberera mawulire si malungi mawulire mabi nnyo naye katongera okubeera nga twegumyagumya naye nga bwoba otunuulidde babbondwa bonna biba ebikonda abamu Kawempe bonna beyatendeka n'abazaakola nabo bonna bali mu kukaaba maziga. So kitalo nnyo ddala teera katongere tuteeka polisi ya Uganda kulinga etuwe atugulira liya sezebula kuza wona bwayise waliwo kamera bwe babanga kikwatagana people power banguwa naye twewuunya lwaki kino kikwatagana okupapa zebula ne CCTV footage tanaba kuvaayo olwekyo embeera eriwo Sinyango nga Kawempe wakafiirwa muganda waffe Franka ate katufiiriddwa zebula nga Kawempe olwekyo tuli mu kusomozebwa okw'ekika ekyawagulu. Franka naye yatomeddwa obutemulwa zebula yakubiddwa amasasi tetukimanyi nti gavumenti y'eggwanga Uganda yevunanyizibwa ku muntu nolwekyo twetaaga okumanya amasasi ago basobola okugakebera ne bamanya nti gabadde mu mundu ya gundi lwaki ebiro byonna tebabitubuulira okutuusa olwaleero okusinga okukola deployment ebwayise kutuuka bakoze deployment y'amaanyi nnyo wano zebula badde aliisa abantu bangi zebula badde ayimirizaawo talents z'abantu nnyingi zebula badde atwaininga abantu bangi ng'abamu bagenda ne balipresentinga Uganda internationally nolwekyo kyannaku nnyo ekyokufa kwa zebula era kati mu kiseera kino twolekera lugugo tugenda ate tukube eriisa evvannyuma ku muganda waffe then program era zijja kubeera nga zitambula naye nga kitalo nnyo tuli mu kukaaba maziga era ne mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu ali mu campaign naye agambye nti olumaliriza bw'ati alina okujja abeewo omulwanyi we zebula mu ngeri emu oba endala tusobola okubeera nga tumuweereza neyanze nyesebo